السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aba subuzi bo mchere mchibine chibagata. Chikampala Rice Traders Association. Barazo kutianti wa mchere guwa kwa ingilu kupale beye. Urembele ya teke wa government ya Tanzania. Wezawele inakuzo mwezi inga kuminasa to mwezi kwe tulimuguno. Uguo mkaga. Jetujo mchere mchitundu tundu ya Tanzania. Omukule mbeze wayo. Yasoka na imirizo mchere okufuruma. Jivufude kwa government ya Tanzania. Kulembilo mchala. Samia Hassan Sukuru. Yaisa ekiragiro eri abaddukanya kitongole ky'emmere mu ggwanga eryo obutaddamu kukkiriza mmere yonna kufuluma ggwanga okugenda mawanga amalala. Suhuru era yalagira abakulira emmere mu Tanzania okuzimba ebyagi omunaterekewa emmere eneekozesebwa mu kiseera ky'ebbula lyalyo. Kyokka bo abasuubuzi baku n'ab'omuceere nga bagujja Tanzania bagamba kikosezza nnyo omulimu gwabwe. Emmere yatuteekanyiza nnyo ngafe abasuubuzi b'omuceere kyavuddeko emmere okulinnya. Wetuogele hawa no yali nye. Balonga bakulembe duamu wele mawazi. Nga mukulembeze mchibina chino. Bagamba ante melo kukendela mugwanga la Tanzania. Chechavila ku government ya Tanzania ukuimirizo kufumia mele. O kujitu wala mawanga malala. Mele ntono munsi yawe. Sote yeta kisa kufuruma. Tivati kwa lafufe ke Uganda. Wabula ne Kenya, ne Rwanda, ne naba. Naba Burundi bonaba achiro zako. Kino kireetedde omuceere ogutundibwa kuno okubeera ogw'obuseere kuba gujibwa Tanzania nga kati abasuubuzi bagongeddeko ssente eziri wakati wa ssinja bitaano okutuuka ku lusanvu. Kyokkona atubulidde nti ebbeeyi yagwo yakwongera okulinnya era bali emmere eno batuuse okugigula ku nnusu mutwalo buli kiro. Esaawa we ntukulungudde emyaka giweze ng'omuceere gulinnya bulinnya kasofa omuceere twali gutunda biseera 212 meka 10 zijukana n'olukumi twali tugutundako. Esawe eno gutuse mu 15 kakaga. Ndowooza nti oboli ya government yandibadde kano kekadde yanguizeeko ng'embeera tena asajjuka. Kubanga alabika omuli w'omuceere anaatera n'ogutuka n'okugula ku mutwalo. Basabye gavumenti ekkiriza omuceere oguva e Pakistani guyingire eggwanga kikendeeze ku bbula lyagwo n'obuseere bwe guliko. Tugisaba ekkirize nti eteekewo kw'embeera ey'okubanga egaba layisensi ku muceere gwa Pakistan oguva wabweru gubeere nga guyingira kubanga jetubadde tujja nge Kenya nge Tanzania baguleta bakiriza abantu baabwe okuguleta. Bagamba motoka zaabwe zali zaakwamira ku nsalo ya Uganda ne Tanzania ng'olwaliro ziyingidde ebitundu ebimu bya Uganda olwonnaku olw'enkya zituuke mu Kampala era bano basaasidde nnyo abaddu ba Allah abawoomerwa empeke ya nnabbi. Bazatandise okuvayo gulo otoga ziyingidde leero mu katale jatukyebaza. Naye era tukyalina obuzibu bwe bumu kubanga kirabika nti batukkiriza ezo zokka ezaali ziri ku booda ogwali guguliddwako. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukuru.